tuze kubasajja ba EDF tujide kumpewo waluwa maulire ntoboli yao abamu kubana abawa ambibwa baso bodo kusimatuka nalabye kumikutu ejenja uro nti kikakasibwa bwe waliwo abayizi basatu kwabo abawambiddwa abagambibwa okubeera abayekera ba EDF wiki ewedde ku ssomero litumanya obulungi Lubiliha Secondary School Kasese abatolose ku bajambula bano ne badde waka era interview eno nawulidde nga omukulu wa alaza omwogezi wa maje Brigadier General Frix Kuraije nga yajogera abadde ntandise okubatwala ebuziba actually ne debate zatandise bwe kiba ng'omwami Ssaabalwanyi alwanisiza abasajja ba EDF because John nakurukidde okuvanga bakumukuba Kasese ebbanga lyewala abamu batandise okuleeta debate lwaki tetuddamu ne tuteesa ne tuva mu by'okweraga eryanyi kubanga abasajja twepanka tubakubidde emyaka mingi kati obolyawo yesawa tuteese nabo tuddemu tubawe amnesty tuddemu tukole ekyetaagisa okulabika nti abantu bano aba EDF obolyawo n'ebibinja ebirala byonna birekerawo okutta abantu because nabagambye abantu bafa ate abantu abafa yadde president avayo n'agamba bannange sigundi kakati abo batitizi biki but omuntu afa nga bwe nkugamba mu lutalo Ukraine nawa omuntu afa takomawo ebirala byonna bisobola okuddawo but people who abafirwa obulamu bwabwe they are not repressible abamu bafuse basemwandu abamu bafuse bannamwandu bamulekwa enfunzi nga abazadde bayi bafudde abazadde bafiriddwa abaana abawe kati ngaaba bafudde era ebyo tubyogerako actually ne bikoma kati biri obadde tukyasobola kubijjukira list nagikuleetedde nesimanyo bakadde kamala eyabasajja bebawa amnesty bali abali aba EDF bali abazibwe nnyo ngabamu bakyali balamu abamu bagenze nga bafa nja kubulira n'enfa gye bafuddemu ebyo byonna mbiina sewanyana byakomawa bano bakyali kugundi but however ekiseera kijja tuka nze I think omanyi bwe njogera bwe nti ne munywanyi wange mwannemesa mwamwangamba nga leeta waaka natuko okunoonya segirinya eyakwata simu naga ogambye gwe sekado waawa sekado ku success honorable munyivu nengamba ati honorable munyivu atya kirwaki munyivu nti nedda honorable munyivu joli olwa bino. Atete mumpakanya nze namanya na konti mwe mwandikira muzeye barua nabimanya mbagambye mukwate byange sawa yonna inze bino nabina even before era bagenda okuteebwa nabagamba wano bannamateeka baabo olwaleero honorable Segirinya ne honorable Arani bagenda kuteebwa era bwe kyali n'abagundi ba prison bagituka why bagenda ate lukwago kutuuka eno ate nga babatadde dda nekanika kati temusayininze kino temusayininze kiri I believe nzikiriza kiyinza okuba emisango gyayitaawo kati tuzaayo ekibuuzo kiri ani gavumenti etubuulire baani abato abantu beewa
mubijambia. Nze nuwa manya Byroni owe chileka ogambi otumbu de senabulia umaru echisa siku stage kuri otumbu de gundi yange kwezi vyobu taisamo na kubesi mchaze ko kugundi sekade onarebo sekiri nya mnyivu banange sekiri nya kore labantu bili tubitade kubali zobrikana kumulabani na chakoze chari gundi zino za gundi kana kasajja kakola baba Mr. Seka era abantu be Kawempe North Constituency ne Kawempe South Constituency mwasigazomba komu honorable Segirinya Muhammadi inze biri na reportinga ngo wa maulire biribye na reportinga ne bino mbi reportinga ngo wa maulire agezake nyo kubera objective kale gwenzo kumpira ngo we ni are mu mulara inzo kumpira ngo wa nupu omanyi tulina gundi bino byetukola owa NRM magana aka kasajja kaulira akoko opposition tukamanyi karato opposition aga kana kasajja ono ikati na ye yaliya ubusanga ku TikTok ase kade twa nacho tugamba waliya omuntu akola nchogera nti akola basabe ne banyabo segiri nyakasokede ngava mukomera ngo je ko mugana nge arani gwe nakolanga naye mu byamaruye ku radiyeri yesemeje yaraga that's a fact nadam kumula ba muzika katoli bwama but segiri nyari ku ground cheunyisa nti atombaka weka wempe south constituency aji kazwe bashiri obago yareka mukomera simanyi neba ngamba jari ku tv erana yagamba abantu batandisa okusenguka eri bagamba mafabi gera mikakasa kubanga aji kazibwe bashiri ya ntwala mbera makerere kavule wali waguru ko bajita koropinga ugenda we wato wali waluwe osomero wali waluwa kasomero then wali waluwa mafuta twaga itanga ga gundi yiru achibyo nambi ogena Mr. Sex Twense ye bam nanka simanyo bako mao but of course waluwa abasesa mwako mewo bano government berwani sasiba siba peregesi ngafe chofala bwa luwo burumbaga nyobo kolewa ne nkugamba burumbaga nyobo tebwakole bwa ba peregesi ngafe nga ba bwa bade wolo orchestrated curriculated facilitated and nga bali connected so ne bano balina kibaita intelligence bano basobola kujanga abantu ba bulijjo bino Museveni yabikoda netutukano gamambu simanya afuka kamiu simanya afuka chi kati wamanga yasobola okubikola lwacho oluzaba ADF tebasobola kuyita mu nkwawa bafuna engeri gye bawaguza because nabo balina intelligence nabo balina training nabo balina ababafaninga balina be bayita ba collaborators bebakoragana nabo actually even within chovora ba polisi yakuta abantu abasoba makumi abiri but even within they can bribe you nagambe bimo kat kubikya tebikya sobuze sarutalo kuberaho because kati abantu emimwa jaru wewere abantu bagadde nyo sente te kyali asobola kweka mwa mm7 ngaye ba mukweka ga sente weziri obane makuba mukiboko nyana atayogera sente ziyitingana these people bagagga nnyo gendo nonyereza ebyobugagga bya Jamil Mukuru musajja mugagga nnyo gendo nereze kubasajja ababu listo banja jukua bagagga nnyo.